omukwanaganya w'ekitongole kino mu bitundu bya Masaka Faizo Kirabira ategeezezza nti wadde nga abasomesa bangi babadde bakyetaagisa okutendekebwa mu ngeri y'okuzuulamu abaana abalina obuzibu mu kuwulira kyokka tebakyasobola kwongerayo nkola eno. Bino abitegeereza mu kuggalawo pulojekiti ku ofiisi ya Sign Health mu kibuga Masaka, n'agamba nti abasomesa bangi abatendekebwa mu kuzuula abaana bano era nga basobola kulungi okugenda mu maaso n'okuzuula abalala. Olwaleero tuli mu kugalawo project gye tubadde tu implementing nga ekitongole kya Sign Health Uganda. Project eno eyitibwa Uganda Deaf Awareness and Communication Project, UDAC. Ebadde ye project yasooka yoka okujja mu Uganda ng'ekola ku baana abalina obuzibu mu kuwulira n'okwogera naye ng'ate bali mu inclusive schools. So yasooka agezesebwa mu Greater Masaka. Ebadde mu district 5, mulimu Rakai, mulimu Masaka, mulimu Kalungu, mulimu Bukomansimbi, mulimu Nerwengo. So district ezo zonna tubadde tukola amasomero ag'enjawulo nga tujjayo tugenda tunoonyayo abaana abalina obuzibu mu kuwulira, ng'omwana tasobola kuwulira musomesa by'ayogera naye ng'omusomesa tamanyi lwaki, kumbe omwana oyo alina obuzibu ku matu. Ne tuba tukolamu omulimu, twatwalamu abasawo ne babajjanjaba mu matu ago, ne babajjamu ebiba bigaguddemu, abaana abo ate ne baddamu ne bawulira bulungi. Abaana abamu baali n'okusoma tebasoma bulungi, nga bapafoominga bubi, ng'omusomesa tamanyi, n'olw'okuba omwana aba tawulira bisomesebwa, ng'ate n'omusomesa tamanyi nti omwana ono tawulira, y'ensonga lwaki a performance neba wansi. Wabula WBS TV ekizudde nti abasomesa ababangulwa mu mbeera eno balondebwa okuva mu masomero amatonotono okusinziira ku muwendo gw'amasomero okwetooloola ekitundu kyonna, era nga mangi tegeyaggibwamu basomesa kuweebwa mukisa guno. Amasomero gonna ge tubadde tukolamu n'abakulu b'amasomero n'abakulu b'ebyenjigiriza mu disitulikiti zino zonna eza Greater Masaka ba training oba baweebwa emisomo naddala abasomesa butyabwe basobola okuyamba ku baana abo abalina obuzibu mu kuwulira. Era budde buno tuli shuwa nti omwana ne bw'aba azze mu ssomero ng'alina obuzibu ku matu, kati abasomesa abo balina obukugu wano obumuzuula nti alina obuzibu bwe buti ne buyambi ki oba sapooti yeetaagisa ku mwana oyo era esobola omuweebwa nabanga omwana oyo asoma bulungi. So kati tetuliimu kutya kwonna, tinewakode pulojekiti eweddewo tulese obukugu, abazadde tuba traininze, abasomesa tuba traininze, bamanyi bulungi ekyokkola, bedi ticha bamasomero bonna tubengejinze, tubadde nabo mu foras ez'enjawulo, so basobola okuwa sapooti ku mwana oyo yenna aba azuuliddwa mu kaseera kano nga yeetaaga obuyambi obufaanaganako bwe butyo nga bwe tubadde tu. Kirabira agamba nti nga pulojekiti endala zonna bwe zibeera tezibaako ekkomo, n'eno bw'efaanana era nga nayo yalina okutuuka ku nkomerero. Twagadde bwagazi naye buli pulojekiti ebeera ne time limit, naye obudde obwagiwe bwogezesebwa gyaweebwa emyaka 3. So emyaka gino 3 giweddeko, kati twagala kukola kye tuyita evaluation oba okuba mutooki tulabe pulojekiti biki byetuuseeko, biki byesobola okwongeza maaso, ate tuddemu tukole enteekateeka empya wa gye tujongera egenda kweyongera luddawa. Mulimu amasomero agakyabulamu mwe tusobola okwongera okinyikiza, naye ekyo kigenda kujja oluvannyuma gino emyaka 3 nga tumaze okukola okuba mutooki oba gye twandiyise evaluation tweyongereyo maaso. Naye Sign Health ennyambye nnyo kuba bwe nagenda eyo ate nensangayo omwana ye ng'ali completely deaf. Ali omu ate nga abasomesa balina negative attitude, musajja watu nga teryamukola ki, teryamufaako. Naye nyambiddwa nnyo, ngira ne mpitako ku tiki ono najja ekyamuliibwa, ne twongera okukwasaganya ate ne twongera n'okwagazisa abasomesa be nasangayo bali nga n'ebyokufaayo okulaba nti abaana abamu tebawulira balina kutuula wa ng'ebyo teryakola ki, teryabifaako. Mpulira nga kyenfunye mu Sign Health mbulamu katono kwongera kukaza bubonero, naye nga mpulira nga kyanyingira mu musaayi era mpulira nga neeyongera okuyamba abayizi abo. Sign Health etuyambye mu ngeri nti buli abasomesa baali tebali awo ya kubaana abo, naye kati bo bennyini bavaayo ne bagamba nti ticha omwana gundi ne gundi alina ekizibu kino ne kino,
aina yambi bwati ate nabo ne bayingirawo titumiyambye mu ngeri ki oba ina obuzibu ewaka ne bagezaako okunoonyereza tugamba ne tutukwataganira wamu okuyamba abaana kozi twakizudde nti twafunyeemu kale ku buzibu nti abayizi abamu bajja nga balina ebizibu ate byanjawuloko kati mu kuba n'obuzibu obwo nga bagamba ggwe kati nganze gwe bamanyi nti gwego asayina heredi gwokola kuba amatu kati tulinayo abatalaba bulungi. Kyokka abazadde abawerako bagamba nti kino kyandiremesa abaana baabwe okuyambibwa kubanga abasomesa abasinga obungi tebalina bukugu bwakwawula mwana atasobola kuwulira bulungi kw'oyo asobola okuwulira obulungi so nga bangi bayambiddwa.